nga zekusa kusemateka Wegwanga lya tu Uganda. Nali wano juzi nga tuogera kulonda okwabadde mu ggwanga lya Ethiopia. Omusajja mukuru famajo Mohamed bwe yabadde awangulwa Sheikh Mohamud mu kalulu akakubiddwa ababaka 328. Actually omuti yabaddewo babadde 327. President abaddeko okuva mu mwaka ogwa 2017 atenga naye yawangula munne oyo ate yamuwangudde mu kulonda okwaliyo mu 2012. Famajo naba bwatyo nga ampuliriza actually yawangula 2015 bali baina kulonda mu mwaka gwa 2022 kakati naye ne bamuwangula gwe yawangula mu 2015 ate kuluno mu 2022 ye yamuwangudde Sheikh Mohamed nakomawo buto ng'omukulembeze w'eggwanga erya Somalia. Ekinkomezezaawo ekyokulabirako ekyo kiki? Bwe nalimba weggulira eryo nakugamba nti bino ebigenda maaso Somalia ebyokuba nti omukulembeze w'eggwanga alondebwa Parliament yokka si gye biri lw'omuwanga mu Afrika ne mu nsi yonna nga gye biggwera sayidi eyo nga kigenda okuggwa nga Parliament yasazeewo ekyenkomeredde okugezanga mu ggwanga erya America abantu bagenda ne balonda. Abantu abana agenda mu mpuliza mu Parliament eggwanga erya America ku sayidi zombi Parliament ya Gruney ya wansi bagenda mu Electoral College ne bakakasa candidate ki afunye obululu obungi kusinziira ku sayidi ya President ne bamaliriza ne bagenda mu Senate ne kakasa nti ddala ono yawangudde ddala ye yawangudde ababaka ne bakikonamu ne bagamba nti ye weewaawo. E Bungereza Boris Johnson mujjukira nga bamulonda ekibiina kyera kyali kisaale nnyo mu kusalawo eri mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okugamba nti yoyo yennyini agwe tuleese kubanga ekibiina kyaffe eri wansi mu kulonda abaka ba Parliament bebasi ffe twasinziza abangi n'olwekyo ffe tulina kakati tulina amawanga ekikulu ekyo ne mu Africa nga olukiiko lw'eggwanga olukulu abantu aba wansi olumala okulonda oba abalonzi olumala okulonda abaka bakiikira ebitundu eby'enjawulo be balonze ng'ebateekeddwa okwogera eddoboozi erisemba yampuliriza okusalawo ani abagenda okufuuka omukulembeze w'eggwanga. Abamu balina enteekateeka ng'omukulembeze w'eggwanga waaba waakulondebwa nga lukiiko lw'eggwanga olukulu lwe lumulonda nga kavuna bamala okulangirira nti ffe nti ye tulese amuri yati baba FDC nti ffe abeni UP tulese Robert Kyagulanyi Ssentamu nti ffe aba NRM tulese Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburra nti ffe nabalala ampuliriza kitegeeza nti mu mbeera bwetyo oba independent emikisa oba na mitono ddala era kifaananako n'okumala obudde oba okumala ebyomubulago ogenda okwesimbawo ovuganye ku ntebe y'okulembeze bw'eggwanga oteekeddwa okuba ng'olinako ekibiina ky'omanyi nti kigendagendayo kikoleka kuyege wakiri muweze ababaka abeetaagisa abisalira okusobola okufuuka omukulembeze w'eggwanga ng'avudde mu kibiina ekyo ekireese ababaka abangi. So waliyo amawanga agamu nga kavuna ekibiina kibanga kisinziza ababaka abangi ng'ekyo kiba kiwedde kibiina ky'ekisinze nga tulina kati NRM nga isinza ababaka abangi ku kifo ekyoba president baategekaani gwe balowooza nti yagwanidde Yoweri Kaguta Museveni nga butereevu akakiika k'ebyokulonda kalangirira nti oluvannyuma lw'okubala n'okukuŋŋaanya ebyavudde mu kalulu w'akabaka ba Parliament okuva mu ggwanga lyonna netuzuula nti NRM yesinziza ababaka abangi eddiriddwa NUP neddirirwa FDC n'ebirala kitegeeza nti nga tukozesa obuyinza obutuwe bwa akakiika k'ebyokulonda twagala okulangirira nti Yoweri Kaguta Museveni wabula olw'okuba nti ekibiina kye kya NRM ekyafulumya erinnya lye nti yajja ofuuka president singa banaasinza ababaka abangi olw'okuba nti kyeisinziza abangi tumulangiridde yafuuse president agenda okuddako w'eggwanga Uganda. Amawanga agamu ekyo kyatandika dda okukola.
Muma wanga amalala ngojeke checho kulindo bulinzi ani asinziza babaka abanji mumalala ba candidates babera uwali nga manya gabwe je gali gafuluma dakulu kalala tikubukulembeze Wegwanga tule second kakati ne basunsula mu bani abanatuwangulire ebifo mu constituencies zenja uro bani abamanyi aruna kasola na wangula tikwata ticket. Soza baso no wangu la kwata ticket. Runadi chivuro no wangu la kwata ticket. Amosirugulubio no wangu la ticket hiyo. Nga bagenda babaza. Babaka ba parliament. Tufunya tutia abanji. Olumaro kubafuna. Techita gezanti. Buterev. A candidate ya bagenda kurangirira. Mwanga agamu waliwo. Omutendere ogudako. Nga bateke duwa kugenda parliament tule kulunaku. Nge teke duwa kulonda. Nge ula wano wetutu ula. Kulukunga noru soka nga duwa kulonda lako mkubiliza wa parliament. Eriyo. Nga chief justice agenda kubiliza. Nenga sitting ye soka. Egenda kusala wogo ye kwani. Anafuka omukulembeze Wegwanga. Nga babaka beba ronda nga wichabade esomari ya jibuvu deko. Akati ampiliza. Mawanga agamu kwa wago getulina wano Afrika agati yedi mu Central African Republic babi manyi Somalia babi manyi genda keye gini konakuri babi manyi nga babaka beba mara mwaka goba okusara o anya nafuko mkulembezu kwa chitegeza ntigwe munansi gomutu wabuli jo uvuna izo wabu sigariza bwa kukoma kukuronda kuva kumbaka wa parliament no kukawansi pake yo kubakansara londa baka wa parliament, londa chairman wa district, londa mayor, londa center wa gombolora, londa ba councillor, abagendo chiko kufambi tundwe bienja uro. Nga uoko mawechi tuka kuuntebe nene. Mani yane e, mi, nga tosobora. Kati uliriza. Evita ambula kati. Mkukambi eviko lachi. Evita ambula. Weziba nga nongo sereza zite kateka kubera nga zile tebwa wanu. Emu kuzo eziinza okujja oba ulira bulungi eziinza okujja eziinza kuliko ekyokulonda omukulembeze Wegwanga ngobo lya okinza okera olunaku olumune tulira nga kiyise nti agenda kutandika kulondebwa lwekikolo ganga olukulu luyite parliament ekirala oyinza okera enkya n'owulira nti enteekateeka weziri ez'okwongerayo emyaka egy'ekisanja eky'omukulembeze Wegwanga okuva ku myaka etaano kidde ku myaka musanvu kitegeeza nti ebifo byonna ebiba bitekeddwa okubanga birondebwamu abantu biba byonna bigenze ku myaka musanvu ono president mpaka wa parliament ono chairman wa district ono center wa division center wa municipality center wa gombolora kansala myaka musanvu uliriza okomyawo ekomo ku bisanja ebisanja biddeyo bibere bibiri wabulanga ku mulundi guno ebibira bya myaka 10 kubanga buli kimu kiba kya myaka musanvu kitegeeza kiba kigenda fo biba bigenda kubera ebisanja bya myaka 14 bibirulo ebibiri nga biweddeyo 7 plus 7 14 ye myaka 14 ebisanja bibiri omukulembeze obo lyao byateke Dr. Singa enongo serezo zinabazize ampuliriza uliriza tuinza nukere nchane tulaba ngechitabade wano Mugwanga Uganda echa parliament ya waguru jite upper house nga kireteddwa tubirene parliament za mirundi ebiri nga olaba mu America baina house of representatives atenga baina ne senate wali waguru tubereko mu mbere fanana ko bweti ampuliriza lower ne upper house olaba mawanga nga burundi gabira ne mbera bweti bachi wantu ati tusobola kubera nga tusobola okuba na kyampuliriza so ebyo byemu kubiyinza ebiyinza okubanga bijja ne wano maso je tulaga ampuliriza ekisanja myaka musanvu ekomo ku bisanja bibiri je myaka 14 okulonda omukulembeze parliament kitegeeza nti omukisa guba gugenze eri oyo abasinze okole nnyo mu nteekateeka y'okulonda kwa bakaba parliament okulaba ani asinza abangi era kitegeeza nti pressure
ebeba denga obuli joku bantu abavuganya ku ntebe okulembeze bwegwanga simanyi uye ruka bakote uye kayunga masasi gavuze simanyi bichi uye bamugalide waka kiza besije simanyi bichi ebyo byonolo tutandise okutuuka mu mbeera nga tujja kubira banga tujja laba mbiranye nga kumpi baba londa akaluko mpaka wa parliament oliana biraddala nga alonda omukulembeze w'eggwanga yennyini kubanga omuntu gw'oba ogenda okubaka akalulu liba ddoboozi lyo okusinziira ku kiki kyoyagala okulaba ku ntebe esinga obunene wano mu ggwanga esooka waggulu entebe ey'omukulembeze w'eggwanga oba tuli ffena eryo nga liisobo ojja kuwulira maama ebbugu mwolaba weeriri ng'oli wamalolonda ekifo kye agenda eri kwerira bibye bisoboza bye ng'omuntu singa kikeere nkyanga kuliko ne mandu z'endala nti ono gwe mulonze ate yagenda osalawa n'agenda okuba pulezidenti oba ojja kuwulira nzija kubanga kikutawaanya nkugambye ekindi mu ttaano nina olukalala lwe njagala okuwa ndozaako nga byakulabirako sina lukalala tugezaako tulabeeyo okulaba kuba tooki mu mawanga wakati nga bagamba nti bitambula nti walinongosereza ezijja emukuza okutwakugira nti paalamenti yeeronda byonna bisoboka naye tebinnabaawo kye kisinga obukulu naye nga bisoboka era birina gye byali bibadde togamba owookubiri ng'akwata mu buyinza bw'eggwanga lino yabukwata mu Augusto wa 1979 oluvannyuma lw'ebyaliwo ewo ebyokuttibwa ebyokutta eyaliko kugira kuti ono n'abaka musajja ono yabangako mu ntebe ye musajja akyasinze okuddiriŋŋana okukwata entebe eno actually ye wookubiri mu kuddiriŋŋana okukwata entebe eno isi akyasinze bisanja ebyomuddiriŋŋano essaawa zino mu nsi yonna njogera ku Theodoro Obianga Nguema Mbasogo yakakyusa ssemateeka emirundi esatu mu 82 yagikwatako mu 9 mugumu njogera ku 19 9 mugumu n'agikwatako akyasembyeyo wano mu 2011 yakozesa akalulu ka kikungo bagiyita referendum wadde nga yalekayo ebisanja kumpuliriza ku bisanja bibiri nga buli kimu kya myaka 7 wakiri yagamba nti kyekyo emyaka simanyi mbu omukulembeze ateekwakoma ku 7-5 wabakaddiye nnyo akome ebyo yagamba ebyo biteeke mu kasero emyaka si kyekikulu ekikulu kubanga muntu akyasobola okukulembera eggwanga kakati ŋŋanze njiweza naye nkyasobola kati ate mu nsule musigazaani oyo n'abanga yagikwatako bw'atyo bwe tugendako mu ggwanga erya Angola waliyo omusajja amuyita Jose Eduardo dos Santos yakulembera emyaka mpuliriza egisoba 35 yasooka okulondebwa nga omukulembeze eyasooka okulembera eggwanga lya Angola njogera ku Agostinho Neto ng'amaze okuvambula mbu ensi eno ng'afudde n'akwata obuyinza mu mwaka gwa 1979 oluvannyuma nga wayise emyaka 22 ng'ali mu buyinza mu mwaka gwa 2011 Jose Eduardo dos Santos ampuliriza yalangirira nti ajja kuddako wabbali nga okulonda okuddirira tekunnatuuka ave okukulembera eggwanga aba yakabyogera mu 2011 mu December wa 2023 ekibiina kye kyavaamu ne kimulonda okukikulembera nga kitegeeza nti abayagala batayagala yateekeddwa okukikwatira bendera bwe kituuka kuvuganya ku ntebe y'okulembeze bw'eggwanga era okulonda kwabaayo musajja mukulu bwatyo munaye n'akuuta buva kakati oveyo n'okuddako abaka ba paalamenti mu 2008 ekibiina kye kyekimu kino nga kimaze okuwangula nga kyezezza lweyo ejampuliriza ekibiina kyatandika okukola ssemateeka omupya eyaleetebwa mu mwaka gwali gwa 2010 wansi mu buwayiro bwateekebwa mu ssemateeka omupya ng'amaze okukolebwa kyaluŋŋamizibwa bulungi nnyo mu ssemateeka nti omukulembeze w'ekibiina ekiba kisinza okufuna ababaka abangi mu paalamenti singa okulonda kuba kubaddeyo automatikale oba butereevu afuukirawo omukulembeze w'eggwanga are you in class are we together dos Santos bw'amala olangirira mu 2011 nti akooye ebyobukulembeze mu December wa 2023 ekibiina kye mwava bwe kigenda okulonda omuntu anaakikulira era ye gwe kyalonda
atenga mumateeka oyo gwekironze yateke doku atabendera okuvuga kunte yokulembeza Wegwanga oyavuganya obukulembeze nabutwala mu 2008 bamara ogenda mukulondo okwaliyo ababaka wa parliament bonna basinga obungi nga bakibiina ekibiina nekitandika okukola semateeka omujja eyaleetebwa mu 2010 ngekimu ku bwayiro bwaleetebwa omuwali akagamba nti omukulu w'ekibiina oba omukulembeze w'ekibiina ekiba kisinziza abaka abangi mu parliament oyo aba ateekeddwa okufikirawo president taliiko tabaako na kubuuza era mpuliriza okukakana nga dos santos akulembedde angolo okutuusa lwe yagamba nti bannange awanyi weewaawo atava ku mulungi afa azunga mu 2017 ampuliriza ebintu n'abivaamu entebe n'agiwaayo ye yali omukulembeze owookubiri mu kubanga afugidde ebbanga eddene mu kiseera ekyo wano ku lukalwa omuddugavu Africa ye yali akyamusinga yekka yali Theodore Obianga Nguema Mbasogo owekitolio jini yampuliriza ye yali atuta obukulembeze myezi ng'ebiri nga gy'asinza kwono uliriza wetukende Cameroon waliyo Paul Biya ye mukulembeze owokubiri okufuga ebbanga eddene mu Africa ampuliriza eranga ye mukulembeze asinga okuba omuzeeyi wano mu Africa ampuliriza akulembedde eggwanga erya Cameroon kuva 1982 mu ebiri yasooka okulembera eggwanga lino nga bali mu bufuzi obw'ekibiina ekimu okumala emyaka 8 mu 1992 n'awangula akalulu akaasooka kali ak'ebibiina ebingi akaategekebwa omwaka ogwo wamala okuddamu okulondebwa mwaka gwa 2024 Biya yali tagenda kuddamu kukkirizibwa kwesimbawo olw'enkomo ku bisanja ebibiri eriri mu ssemateeka eyakolebwa mu 1996 nga mu 2011 yali tasobola kuba mpuliriza kuddamu kubanga yesimbawo wabula kino yagamba nti bannange ababaka mwangueko mu tugende twetegereze tulabe tukoze tutya kino kana akalipo na konso kenka jje mu kkubo lyange kumibiri munana mpuliriza mbaka bwe eryeggwanga obw'okuyingira omwaka omujja Biya yavaayo n'agamba bannansi nti mpagira nnyo ekyokuddamu tunula mu ssemateeka tumwetegereze tulabe tumukutteko tutya ng'agamba nti kiba kibi nnyo nga tukozesa ssemateeka agamba nti simanyi omutasukka bisanja bibiri ate ng'abantu abamwagala tubanga abagamba nti tugezaako kulemesa bantu kweyagalira mu kwagala kwabwe nga balonda omuntu gwe baagala yagamba nti it was undemocratic to limit the people's choice oyo Paul Biya mpuliriza wa ggwanga lya Cameroon wadenga bannansi bangi bagezaako okwegunga nga bawakanya bino Biya yaddamu n'alondebwa mu 2011 ng'amaze okulaga abantu nti yali ateekeddwa okujja abavuganya gavumenti n'abagivumirira bavaayo ne bagamba nti omusajja akububbibwa obululu agasseeko n'okutwesibako obwesibi Biya aze yeesimbawo mu ggwanga lino erya Cameroon enfunda eziwera zonna ze yeesimbyewo tawangula nko kalulu ng'ali wansi wa bitundu 7 ku buli 10 ekitone nnyo kyafuna biba bitundu 7 ku buli 10 n'okweyongerayo waggulu wabula buli wabayo okulonda mu ggwanga erya Cameroon effujjo liba pitirivu okulwanagana kuba kungi okuwalaggana okubagana mpuliriza betwogerera na buli kati Paul Biya mu myaka gye 1988 n'omusobyo gy'alimu ye mukulembeze akyakutte eggwanga eryo erya Cameroon okugambye yatandika okulifuga gwali mwaka gwa 1982 mu ebiri bwe mba nvuddeyo twogedde ku Paul Biya twogedde ku Tedio Obianga twogedde ku Jozoe Daldo ndowooza bwe nkomawo tujja kunewane wakati tulabe ekintu kitambuza.